So far ezimu ku story story eya sister owa 96 men or 96 guys omwala yali oba sister yali mu love yayagala abasajja 96. That was a story of May. Netubeera, yeah, it is May. Then June netubeera mu ndoza story emukubadde zikuttanya abantu omubabiro ebadde story eya brother Dennis. I would say tuli mu kuggalawo June tuyingire omwezi ogwa July. Nzikiriza nti eno yemu ku story oba eno story kati eggalawo June naye ng'emuggalira ddala. So I would say somehow somewhere eggaddewo omwezi nga wamma ddala. Sister owa 96 guys enjawulo nti abalenzi yakolanga gwa kubeetega. Yawula ekigambo okwetega, okukwanibwa n'okukwana. Sister gwe tugenda okusinkana actually akozesa ekigambo one nze sijagamba nti bagayi bandyako. Njala owulira ekigambo kyenkozesa. And now I am quoting, it is not my word but I am quoting a statement. Sijagamba nti bagayi bandyako naye nabalyanga. Bwe ngamba okubalya njagala okyusa ekifaananyi ekya gayi kubanga bagayi betumanyi nti kati njagala awali gayi oteekewo sister. Buli kimu ekikolebwa gayi kakati ngo sister yakikola. Yakwana, yakola appointment, yasasula hotel, yasasula ebyokulya, yagaba tipu. Kisoboka kiti ekyo. You need to listen to this story. Mu Love Lab tulina sister nga agamba nti omanyi nange ebifuba Uganda oba abantu bamwe mubawuliza abantu bajja bafaako nga bafa bifuba mwezi mulambo jjanja kifuba kati naganye kati nabivuddeko oba kigenda oba tekigenda kyekimanyi. Sister nga agamba nti sozimmo tono oyo tone nkwatira tone ansuubiza eggulu n'ensi alaga nti watali wesiritabaawo ontere tone mu Love Lab. Konze mu bitibwe ebitokomoka nga sina kugamba nti ate kino nakiri wadde obwezigo oba enzigotta nga nkwata tone bukolokolo nga tumuteeka mu Love Lab. Tugenda genda ewa tone mu kayimba tono nemeseza nnyo ssebo kubanga onnumya nnyo mwattu. Gwe nosozi wona olinda nze. Hello. Hi. Yes, good morning, Sebo. Morning, teacher. How are you? I am good, Sebo. Jeba lekeja lero. Kali Sebo na mjeba. Kale. Sebo. Brother Tony, nsabaida chikanga satu. Sebo. Neyanza mukama wange. Onogweyogera ko neba mwita Moses. Sebo. Ya, waliwo sister, eno nyinza okozesa ekigambo sister, naye wo sister kyekikola. Eyansabye okuteeka mu kayuniti ku makya ga leero. Ensonga ziri ssatu. Ensonga esooka gye yantumye okutuusaako yagambye ngambira Tone nti ayinza oba nga akyerabiddemu bu seconds nga buubu, but I just want to remind him nti mwagala nnyo nnyo nnyo. Oyina engeri gyoddamu ngo omanyi omuntu awuliriza nga gwe basomera ekiraamo. Ensonga ey'okubiri ngambira Tone nti buli bweyamo bwenkoze gyali, buli kisuubizo kyenkoze gyali nga Mukama akyampadde omukisa ogw'okukola breathe in ne breathe out nga nzisa, nja kukituukiriza era ajja kukirabako akikwateko. Ensonga ey'okusatu ngambira Tone nti afubye nnyo era agezezaako okubeera omusajja ow'enjawulo, naye kijja okwongera okukakasa ekyo with time
kwe kubanga byazaayogera mu bigambo birabikidde mu bikolwa. N'agamba muŋŋambire musabira mwagaliza birungi byereere atobe ng'amanyi nti tatoba yekka kubanga wendi ku lulwe. Olya message bw'eri enzito. Iwulira eri nzito. Eringa muzinga guva Ukraine kugenda Russia. Mazima gwa Putin. Brother tonolowooza ani antumye gy'oli ebigambo bino. Ahora cha mutebereza sijja kuli. Tone. Ebigambo bwe biti ebiri very clear ebitali bya muntu gogamba nti akwegwanyiza. Ebiwulikika bya bigambo by'omuntu gwakeera enkya n'otokota. N'omuggiisa bw'aba kyayina okunywako n'onywako. N'ogamba nti tosobola mumuteebereza muganda wange. Ndanga ongude offside sijja kulimba. Tone kankubuza ekibuuzo ekyangu ennyo. Kyogamba tolina muntu gw'oyagala. Tolina muntu gw'atukira. Tolina muntu gw'atukira n'omukwana ne mukkiriziganya. Sawa zino ng'amadde ndi muri tired. Nti sawa zino oli okugamba oli awo teri police. Tolinawo muntu gw'osuutana kati yadde oli awo oli wa busa otambula oyita mukama. Ntambula mukama. Bwana ampulidde ttaala zange naafuna. Ne kati nze eno gye nkola. Ndi mu bijuujulu ebyana biri wano byakkutta emmere. Omusajja Tone wabo. Ekikubeezaawo nga oli wa busanga ebyana nze mbisuza lwaki tetwekolamu omulimu awo? Nja kunoonyaago ekiranga kisoboka. Wandyagadde ekiwala kitya nsigira ku kifaananyi nze nkuwe waaka gomanyi kyolimpa. Nedali ekigo gye ddala kulabako kusa kukola mondi conclusion nga tolabye. Nedda osiga ekifaananyi n'ogamba njagala ekintu nga kiri bwe kiti kiwanvu si kiwanvu kya kitema kyeru si kyeru kisomyeko tekiyina mwana kiyina ku mwana bwe bityo. Neto obeera wotyo omusajja ng'oli awo oli wa busa gwe weegololera gwe weeka mwana. Okati ogiranga kikinaba kutuuka era osobola obyekolera. Osobola obyekolera. Ne mwana obwa singo si bulungi bulaadi. Obwa singo si bulungi gira obuveemu. Ne kati ono antumye tumugambe tutya. Akutumye oyo tabadde mubi naye lwakumutegese ekibi. Tabadde mubi. Ayina strong message ebigambo bizito. Alumbye Putin alumbye Ukraine. Okulumba abadde alumbye. Naye obuzibu bwakubanga tomumanyi. Kale akozesezza ki? Akozesezza mizinga gya Gonde gya Japan na America gya kubona gutaki. Oli musajja wa history nnyo gwe. Kale muganda wange neyanza okwogerako naawe. Naye kimutegedde ate kati kuonese mu bbanga. Nze nagambye nze Moses. Andi bw'owadde ogamba simutegedde. Andi kati obuzibu yabadde yansabye ekintu kimu. Nti bw'oba tomwogedde. Kati ate awo erinnya ndyesigalize so bw'oba omwogedde erinnya ndikonfaminge. Sijja kulimba. Sigaali. Okay. Ncheze ngoeze wegomba Tone Dubai nja kuleta nkumu abakyala tebakulimba bagamenti enensi ekyuka emakindi abeerayo ne Tone ng'olwekolola aleseeyo Pawulo. Tone agambye nti musajja wattu ali singo talina mukazi talina girlfriend. Nenjala obategeeza yantumye okusinzira ku bye twayogedde biraga nti batambuddeko akabanga nno akawera ne Tone. Kakati singa baawo oba singa abadde mukazi wo owulira ng'alina gy'anyumya oba anyumya n'emikwano gye
n'amala abagamba nti ye talina musajja kisiga kifaananyi ki oba singa boyfriend wo obeeranga mu situation eya sesitono nga gayi waffe agamba nti ali singo kakati naye mwana omukalukalu tajja buseera oyinza okwebuuza nti kati tone sister agenda mugamba atya nti nze nabadde sobola kweyabya nabadde nze ndi singo sirina mukazi gwenjagala bane kyewuunyisa naye ng'ate kituufu ndowooza yeyo ensi mwe tutambulira kale ewa tone tuvuddeyo fe ogwaffe tugukoze naye nga tugenda mu story ya sister nyongera obasaba bamikwano nkwegayirira bw'oba owulira nga tosobola kwefuga mu comment eyinza okuleetera omulala okulumwa bambi nkwegayiridde mweno story tokomentinga kubanga ate saagala kutuuka gamba sozi nti waliwo comment gyendabye gihidinge oba gideletinge lwaki tutuuka ku ekyo so tukkiriza nti tulina rules and regulations here ekisooka tetukola comment erumba oba eweebuula muntu we don't comment tetukola comment etyoboola ereetera omuntu okwejjusa okuwa story ye ekyo nkusaba buli lwobanga otypinga bwoti bw'ojjukira nti comment gy'okola egenda kuleetera omuntu eyatuwadde story okwejjusa okuwa story ye eyo comment togiteekako mukwano oli bw'aba yakola ensobi oli bw'aba yeeyonoonesa oba bw'aba yakola ki ebyo byaliwo naye akimanyi era zze okubeera ekyokulabirako kakati byoyogera biyinza kubanga bimwebaza obuvumu obwotuwa story ye n'okulaga bw'oyizeemu oba oli awo embeera eyo bwekusanga mu bulamu bwo mu maaso oligiyitamu otya oba olijyaŋŋanga otya obutawunzika ng'omuntu omulala bw'aba yagiyitamu mu ngeri gy'emu kubamu ekigo nze nzikiriza nti nga tutambulidde mu buufu obwo tujja kwongera okubaako bye tuyiga n'okukuza omukwano gwaffe nga guva mu maanyi nga gudda mu maanyi nzira nga nkwegayirira komenti etyoboola komenti erumba komenti enafuya komenti ereetera munno atuwadde story okwejjusa okutuwa story nzagala kwegayirira eyo komenti bwetyo olwaleero togiteekako saagala tutuke ku mbeera yakuteekayo stories nga tetukkiriza option ya kukola comments tekikola nnyo makulu si kye twagala tubeere nga omukwano gwaffe wano twemansa laavu wano twemala laavu twemetta laavu tweyira laavu twekuba laavu obukyayi okuteeka bannaffe wansi ebyo bye tuvumira ne sekuvumirira wano twagala mukwano gwokka oli ensi yamu kuba togattako actually zimbulula ensi yamuzimbako ebyo ebyobulumi ebyamaziga ebyokwejjusa byoba ozimbulula atowolokoke agambe nti bwe nasharinga story yange mu family naleeto yandeetera okuwulira emirembe yandeetera okuwummula yandeetera okukkakkana ekyo kye tusinga okwetaaga katugende mu story eya sister. By not speaking, you don't get rid of the story. You don't. You just open up a silence which can be just as loud. Tulina bye tuyisemu mu bulamu nga ddala bisobola okubeera ekyokuyiga eri abalala enjawulo nti olumu tetutera kubeera na mukisa okubatuukako. Olina story yo ng'owulira yandiwuliddwa abantu abalala. Love story oba ekyo kyoyisemu mu bulamu ng'owulira wandyagadde okugambako ensi. Tubuulira awo okukusanga tukufune obulamu bwo oba ekyo kyoyiseemu kyandibeera ekyokuyiga ekinene okuwa essuubi okulabula oba okutaasa omuntu omulala. Tell your story. Nabeera ewaka ne maama wange ng'asoma mu P6 awo we naviira ku ssomero ne ngamba kambe ku ssomero olw'aka boyfriend. Nalina ka boyfriend ke twasomanga nako nibe banene abavubuka abaasomanga nga bakulu. Omuvubuka agenda ava ku ssomero agenda e Kampala. Kati nze nensigala ng'asoma. P6 awo omuvubuka atandika okwogera ffenna ku ssimu. Kati naŋŋamba buli ewaka jangu. Ne ŋŋamba kansooke ntuule P7. Ne ntuula P7. Muvaaka ya P7 bwenti. Ne mbula ewaka. Ne ngenda ne boyfriend yali abeera Ntebe. Ne mbeera eyo like 2 weeks. Baganda bange ne batandika okunnoonya.
bwe banoonya ne banoonya baali bamanyi obviously gyendi because akakalenzi baali bakakola ki baali bakamanyi naye nga ffe tuli ku bino bye bagambanga nti no sex before marriage. Kati mwezi wiiki 2 omuvubuka nanzijako embuzi yange olwali twamala obikola ebyo byonna n'akola ki n'aŋŋamba genda bakunoonya nva wano biki Mr. Sozi kyanzigwako n'entambula n'enva ew'omuvubuka nenoonya baganda bange we bali neŋŋeya n'embeera ewa muganda wange we baasalawo ngenda embeere. Ekituufu kiri nti ŋŋenda ova eri nga nnina olubuto tabbo wejjira. Mbeera n'olubuto simanyi nti oba nnina olubuto mwezi guggwako siraba piriyodisi zange. Kati muganda wange nga ŋŋamba ddayo ewa bbaawe okole ki obeere eyo. Omusajja mukubira essimu mugamba wanfunisa olubuto naye n'ewaka wembeera bakoze eki bangobyewo. Omusajja yaŋŋamba ekigambo kimu nze sizaala kyekigambo kye yaŋŋamba. Olwo eyo process nayinawo omusajja eyali andeddeza nga ndi bubi nnyo naye nga sikola ki nga simuliiko ebyekiyaye sibikola ki sinnaba bitegeera olwo. Kati oyo omusajja bwe yaŋŋamba nti nno ye tazaala nenkubira mukwano gwange eyali owa boda eyali anvugaavuga naŋŋamba kati ddira oli omusajja eyabadde akwana ogende omwagale omugambe nti olubuto lulwe naye akuwa essente ezijjamu olubuto. Era kye nakola ng'omusajja oyo mukubira ng'ajja tusisinkana. Mr. Sozi olunaku omusajja lwe namusisinkana lwe namwagala ne mmuwa era ne twesabula bubi. Omusajja oyo n'ebisaawo wiiki emu ne mugamba wanfunisizza olubuto. Omusajja ekigambo kye yaŋŋamba jangu tubeere ffenna bwe mba nakufunisizza olubuto. Ne mugamba nze saagala beera naawe bajja kukusiba biki ndi mwana muto w'oloolo. Naŋŋamba kati oyagala kukola ki? Ne mugamba njagala nziggyemu olubuto. Naŋŋamba sigenda kuwa ssente zijjamu olubuto ojja kufiira bwereere baŋŋambe nti nno yenza yakusse. Ne yeecwacwana awo naŋŋamba tagenda kumpa ssente naye ekyavaamu ne musinza amaanyi ne mugamba mpa ssente nkwegayiridde mpa ssente ne ntandika n'okukaaba. Omusajja yakwata emitwalo 10 n'aginkanyugira. Kye nakola ne nziwa mukwano gwange oyo yaŋŋamba nti no tulina okuggyamu olubuto. Mukwano gwange oyo enkeera waalo yankuta n'antwala mu ddwaliro. Mr. Sozi ne waasooseka ebyuma olubuto ne nduggyamu kate nfe. Mr. Sozi olubuto lwannuma nga sina ne gwe nnyinza kugambako. Oyo yennyini owa booda nga bwe amanyi ebyange. Nalaba nnaatera okufa ne nkwata ekkubo owa booda ne mugamba ntwala ewa muganda wange. Mr. Sozi nga siina ne kye nsobola kukola nga n'okubuuka obuusa omwala bwe gutyo omutini nga sisobola. Ne bantwala mu ddwaliro. Mr. Sozi bbiiru egenda okuva mu ddwaliro nga tewali yadde 10 nga nina kkubira oli musajja yennyini gwe nagambye nti nno olubuto lulwe ajja asasula ebbiiru y'eddwaliro. Omusajja omwebaza teyandekerera yajja n'asasula bbiiru y'eddwaliro ebyokunywa n'abireeta okiraba. Baganda bange bonna baali bayomba bonna baabivaako nga tebakyayomba balabye omusajja azze nga wallahi musajja era ofanga tozaaliddwa mu famire ennaku. Balaba omusajja azze apaakinze musajja wa ddala. Ne bagamba sisita waffe nno kyeka yafuna omusajja nga tukola ki nga banzijanjaba nga mpona nga nzira waka. Omusajja aleese ebyokunywa ebyokulya byonna ssente akawaddeyo buli kimu.
olwo boyfriend oli eyali nannyini lubuto omutuufu ng'akola ki oyo nga omutima gukola ki gumuvaako olwo nzize kwona omupya olwo nga simanyi nti n'obulamu bwange mbuziika mpaka n'olunaku lw'olwaleero naziika obulamu bwange Mr. Sozi ne bwenkola ntandika okwogera nze kati kisinga okunyuma mbeddewo n'oyo omusajja ajja wa muganda wange wandabako wandetera ebyokunywa nenziramu mangu tukira omukwano weeguli nenzirawo nentereera ekyavaamu najja wa muganda wange naŋŋamba mukazi wange mumumpe nkole ki mutwale mbeere naye ne bankwata nantwala ewuwe ne tutandika obeera ffenna ntagala mmeka nafunye olubuto nina n'abaana Yesu ntagala mmeka nga nfunye olubuto olubuto lukula tuli mulaavu nzadde omwana tuli mulaavu etya eri oli gino zenna neebaka nawooleerera dda nga ndi awo kugamba ndi mu mukwano n'omusajja ndi mufumbo ewaka buli omu akimanyi nti nafuna omusajja omutuufu omusajja yali alina obusente bwe ng'alina akamotoka ate obimanyi omusajja waba n'akamotoka mu famire nga zzeemu nga famire ennaku balaba nga ddala wakola ki ofuna omusajja omwana wange ntuuka eseera nga muzaala omwana aba ayavula Mr. Sozi omusajja afuna omukazi omulala amupaaza nendaba nga wallahi bujja bagidde obulamu bwange bukomye wafuna omukazi amupaaza babedde bonna maama wange ne mugamba nno omusajja nolowooza teyagenze maama naŋŋamba guma obufumbo bwe butyo bwe bubeera olwo nno ntwandise olwana entalo guma obufumbo bwe butyo bwe bubeera nembeerawo omusajja n'agendera ddala complete and also yaleeta emmotoka n'apaakinga n'ajjamu engatto ze n'ajjamu n'essaati ze n'atambula n'agenda bw'atambula n'agenda nensigala mu nnyumba obwomu n'akaana kange obwongo buŋŋamba genda otandika okukola ofuneyo akalimu konna k'okola obeerewo Mr. Sozi natandika okutambuza caayi ku William Street neetambuza caayi ku William Street jjukira abakwana nabo babeerawo mu magezi awo nenziramu nennyirira abasajja ne batandika okunkwana nengulayo ku bugoyegoye awo n'ennyuma obulamu ne butambula kati kyeka yafuna amutemyako nti mukazi we ali eyo anyirira kati atebya buto nali ndi awo akomyewo naye engoye ze nga we yazitwala mu bbuutu akomyewo n'enkuba gudiigudde omusajja yakomyewo maama ne mukubira esimu omusajja yakomyewo essanyu lye nnina olimanyi netubeerawo neŋŋamba oba ku luli ekyansuula nali nkola ki neneetereeza neneebudaabuda nembeerawo n'omusajja bannaye nga mwagala bwe nabeera n'omusajja waayitawo ntagala mmeka nga lubuto lwakubiri oli omwana eyali atambula n'akonziba n'okukonziba nga takyatambula n'ennaku eri mu bantu Mr. Sozi olubuto lwali luweza omwezi obwongo ne buŋŋamba gamba omusajja ono nti nno olina olubuto akitegeere akimanye bwe yeekyangira wona wonna n'agenda olubuto ng'alukoze eki ng'akitegedde nti nno nnina olubuto bwali obudde bw'ekiro twebase ekintu kino sirikyerabira obudde bw'ekiro twebase neŋŋamba omusajja nemugamba kituufu kiri nti nakati wano wendi nnina olubuto Mr. Sozi omusajja yayimuka n'ayambala essaati n'ayambala n'empale n'engatto ze n'addira engoye ze n'engatto ze n'abiteeka mu bbuutu n'asimbula emmotoka n'agenda Mr. Sozi saddamu laba ku musajja ekiro ekyo kyeyatambulirako saddamu laba ku musajja okumala emyaka gyalinga 3 nga sizemu yadde omutunulako
neŋŋuma nembeerawo nenfuna emikwano egimbudaabuda Mr. Sozi nga bwontuukako nakwate kuba neŋŋendako ewa mama wange yaŋŋamba tobanga omusajja yakusiiga siriimu ninga Mr. Sozi omusajja bwali bulumi bwa musajja obulumi bw'omusajja nga mpulira bunzita nabeerawo mu nnyumba naye ng'ekintu kyasinganga okukola bambi buli wiiki yampanga emitwalo 3 ku ssimu yange nga simulabako simuwuliza tampuliza naye nga buli wiiki bandabikawo ng'emitwalo 3 gituuse ku ssimu. Mr. Sozi nali omuceere gw'omunnyo twali akakomando n'abaana mu muzigo ogwo ne tubeeramu bwagenda obwongo ne buŋŋamba ddayo kalimu ke wali okola otandika okukola wenzirayo kalimu ke nali nkola nina olubuto lwange ndeze olubuto lwange n'akaana kange nina we nali nakaleka nga wamuganda wange neŋŋenda kalimu kange nenkola Mr. Sozi saa ne kituuka nenzaala omwana namuzaalira mu Kisenyi namuzaalira emitwalo 2 Mukama alina ebintu byakola nga byamaanyi nenkubira omusajja essimu nemugamba nazadde yaŋŋamba oyagala nkuyambe muki talina kye yaŋŋamba nti nooba oba wazadde mwana ki yambuuza kibuuzo kimu wazadde oyagala nkuyambe muki namugamba eddwaliro lyagala ssente Mr. Sozi omusajja yakwata emitwalo 2 n'agateeka ku ssimu yange kola olunaku nakaaba amaziga omusajja teyajja mu ddwaliro talina kye yakolawo yadde wabula yampa emitwalo 2 ku ssimu ekyo kyo nenkyebaliza Katonda saasulayo na mu ddwaliro kuba nazaala bulungi ng'omunaku wabeera azaala bulungi nenkwata ekkubo nenva mu ddwaliro nentuuka ewaka nabeera ewaka nga ndi nakawere Mr. Sozi yadde omuntu oyo omusajja yenna okujja okundabako nti nooba nazadde mwana ki oba omwana amutuuma erinnya oba kitewali baganda bange ne bajja ne bandabirira ne bannyiga nembeerawo netubeerawo Mr. Sozi last born wange atandika okwavulaawo neyiba mukazi we agenda anoba mukazi we wanoba ajja atandika okunkwana ngamba mama Dirisha nkulabidde ebbanga naye bawe yalagawa amugamba banga munange yagenda safari simanyi oba alidda ddi oba alidda ndi ali kuki eyo ebigambo byonna mugambanga Mr. Sozi neyiba tetafuuse neyiba nga nkwaziza na neyiba aleese amata g'abaana neyiba ensawo ntoola ku amanda gali mu nsonda enkota y'ettooke nze amegulako olubbandi olwo nange ntandise okumulya era nga buli kanaku ntikkula akakeera nga buli lunaku neyiba yali avuga takisi naye ng'akomawo leeti ssaawa 8 ogw'ekiro kati nga omakinga sure nga akamere naboobezza dda aka neyiba zakyatuuka neyiba n'afuuka neyiba ate neyiba agamba jangu tubeere wano nve muguli omuzibu ate nzire mugugwe naye ndaba nga byengenda okukola bya kisiru neyiba ate naye atandise okububa ebiseera ebyo olonzeemu nti ye amata nanti nnywa neyiba ate aleeta amata nnywa ngoye nyambala kwata nantwalako ne mu botiiki nakubeera ku shopping abaana n'abakolera shopping ye ne tunyirira gwe nali ndi awo Mr. Sozi omusajja ng'akomyewo tata w'abaana ng'akomyewo neŋŋamba kiki kino nze era nziremu mbeere wano noono omusajja olwo nfunye obulabufu ndabuse nalina n'emikwano abawala basinga omumaadha nina omwana mu 2 neŋŋamba kati nno wano omugezi ava mu guno omuzigo neyiba naye atandise okwagala omwoleza engoye mugololere mufeeko ng'omwami w'omu maka ekyavaamu kye nakola okimanyi
nimbalimba neyiba nga mugamba mpayo emitwalo 2 nisasoze nga ngenda nnoonya ennyumba y'omu mazzi nga mpangisa abaana bange ennyumba ng'ebeera eyo. Musajja we yakomawo olunaku olwaleero mu neŋŋamba nti omusajja kamulage nti ne byazaakola byonna bizze binnuma. Namugera atudde bw'ati mu ntebe ne mugamba nnaffe tugenda kuluma. Naŋŋamba nze sirina gye ndaga nakomyewo wa mukyala wange. Yali musajja musirise bulungi naye nga mujoozi. Ne nkwata ebintu bye nayagalamu ne nfuluma ne mmulekamu ne nkwata abaana bange emmotoka n'etutwala paka mu muzigo gwange gwe napangisizza ogw'amazzi n'embeera eyo. Ate bloke kintu kye yandeetera mu nsi muno nze nkyakirojja naguno guliko kyannemerako kimmazeeko emirembe nesitasozi naye tandika beera eyo olwo mikwano gyange gye ŋŋambye era tugende tusiike chipusi kutta ekkubo waliwo mukama waffe awo yali abawala abo benkugamba abo abawala 6 nange mbeegaseeko natandise okukozesebwa mu chipusi abo tukoze chipusi kati bali abawala bo baali paayi nnyo bo nga basufu ate nga banywa omwenge buli kimu nga bakikozesa nga bakubwa ngamba leero ate byebakola nga nze ebimu sibikola ki nga sibisobola. Kati omwongo ne buŋŋamba wano woolina okufunira akasente naawe opange wali akachipusi koobeere nga yeggwe nannyini waako. Nafunawo omusajja ayinawo omusajja nkwana ne musaba emitwalo 15 Mr. Sozi ne ngattako obusente bwe nali nkubye mu kibiina awo nengera ne ngula kalaayi ne ntandika osiika obummonde ne nsiika obummonde ne nfuna abasajja Mr. Sozi nga mbeera n'abasajja 4-5 plus kudda waggulu nga sibira na musajja omu mu bitiibwa. Akasente abasajja baleeta nange nkola ka bizinesi kakuze Mr. Sozi mu mwezi gyalinga 2-3 nga bizinesi y'amaanyi nga mulimu sente z'abasajja ziri muli kugamba nga ndaba nga yenze mmaze kati wendi ntambudde nsenvudde ekivaamu nga ngamba kati kankwate bano abaana mbawe maama wange manye nti obuvunaanyizibwa bw'abaana bukendeezezzaako maama ndimuweereza nga nfunye ssente neŋŋamba kankole nenkola Mr. Sozi bizinesi neyeekejja nentandika okukola delivery za chipusi nenyirira jjukira nga ndi kakazi kalungi nenyirira bulungi nnyo neŋŋamba kati ezaabika emipiira zikola ekizaabike nina okwesasuza buli kitonde ekisajja mu nsema okwo okuwera kwe naweranga mu mutima gwange. Mr. Sozi kye nakola nga buli musajja gwe ntunuulidde bwe nti neŋŋamba nti oyo nina omulya nga mateeka mba nina okulya nga nina okulya mu bitiibwa ate nenkuvaako nenkulaga nti nno nze yakulidde si ye gwe wandidde. Ani bannange ayina ettima Mr. Sozi nakolanga ssente nga nzifuna naye nga kyenkola nze sijja kulima nava e Kampala nga sirina kyenkoze wabula ng'ekintu kyenkola abasajja nga nze nafuuka musajja ng'abasajja bo be baafuuka abakazi bange ndowooza ekyo kitegedde ng'abasajja baafuuka bakazi ku sayidi yange nga nze yafuuka omusajja ng'era bw'ojja n'entandika okwesesezaako akawala akalabika obulungi nga mu mateeka olina okukkiriza n'enkulya mu bitiibwa ekintu mu bulamu bwange kyesitajja kwerabira nafuna omusajja ng'alina endali nga nina n'omusajja omulala mulema w'amagulu abo abasajja nga bagagga mu misozi nga balina kye bayita ssente abo boolaba naye ng'ate abo be nateekayo nga baakapu nti wemba mpeddemu mu bitiibwa bo be bakola ki be banteekamu be bampikamu akasente
nembeerawo nenyirira nenjaka byonna nembikola kwegamba obulamu ne butambula. Lunaku lweziteerabira nafuna omusajja nga yeefuula owakabi. Abasajja be nali ndiringiramu be bano abasajja bali beefuula abakabi, nyambala ngoye za bbeeyi, nyirira nnyo, simanyi na height yake, simanyi biki nonsense. Nga nze nkwambula engoye zo nenzissa wali nenkuliya nomala n'opawa wekka nga nze akulidde. Okumanya natuuka essaawa n'ensuluwala nga n'akasente nkateekamu nze kennyini nga nkakuteekamu. Nenkola bweti neŋŋamba kati nno wano omuntu alina okukola bw'ati. Olwo nga nze ndaba bro movies nga nsoma obutabo bw'omukwano. Kye nakola omusajja gwe mutula neŋŋamba katono nina omulya nga nfuba olulaba nga nkulya nga n'okukuteekamu ssente nga nsobola nenkulya. Ate bwe mmala okukulya nenkugamba nakulidde nakumaze sikyalina kye nkugamba, nakulidde kyawedde. Essaso ze natambuliramu obw'obulamu okumala ebbanga sirina ne kye nakola mu ssente zange wabula okuleka oziteeka mu basajja nga mbalya. Olunaku lwesitayinza kwerabira mu bulamu bwange nfuna gaaya nkwanira ku social media ava Dubai direct neŋŋamba kati noono nina omulya mu bitiibwa. Gaaya oyo atuuka e Uganda yajja talina kyandeetedde yadde naye nga wallahi mpulira nina omulya. Kye nakola nga mumiitinga the first time zihaaga tuzeewadde byonna tubyewadde nga ŋŋamba kati nno ŋŋenda. Bwe nkwata ekkubo n'agenda yagenda Embalala ne mukonvinsinga nenjogera naye ne mugamba manyi wali badde okomawo njagala kukulaba. Misozi nga nina obugambo bw'omukwano nkugambye nga bw'olabira ddala abasajja nga bakwana abakazi nga nange nafuuka musajja. Kye kintu ekinnuma ekyo. Bw'obuuka nga akwata ekkubo avaayo nesitasozi nengana nensasula loogi. Nze banne ebino ebintu biswaza noswaza. Nengana nensasula loogi nensasula ebyokulya omusajja n'atuuka nemulya mu bitiibwa nemulya naye nga wallahi ekintu singa okunnuma nga ssente zaalidde zange nga loogi gyanneebakiddemu yange. Kale nga olwo olunaku lwe natuuka essaawa nentula neŋŋamba naye oba kiki kino kye nkola. Olwo nga mpulira kitandise okunnumiriza. Abawala be nali nkolagana nabo mikwano gyange abamu bafumbiddwa, bambi bazemu bafumbiddwa, bazadde naye nga nze nkyali ku mulamwa ng'ate ogwabwe gwonna guva nako nga nafuuka musajja. Era natuuka nga mu buliri Mr. Sozi nga si actinga nga musajja musexy naguno guliko era siyinza omukazi gwesobola otwala n'oŋŋamba kati ngenda actinga nga mukazi wa actinga mu buliri mbonteeke wansi onzire waggulu kuki nga yenza akuddako waggulu n'enkulya. Ebyo byolaba byonna ne bubuuza nti noomaze nze abibuuza. Bonna olisita ne yanyingira nze nali simanyi maanyi gaye ge yakozesa nga nze akubuuza nga mmala n'okulya nenkuwa ne transport mu bitiibwa kugamba ssente zizo zeena zikuyambeko. Bisasozi nava e Kampala nga sina kye neekoledde n'ekimu nga sina n'ekyo wabula nga bw'ombuuza ssente z'okola ziragawa. Wallahi nga kugamba kimu nange simanyi naye ng'ekituufu kiri nti nze nkino nze nannyini waakyo nze akimanyi nga nannyini waakyo nze akimanyi nze kennyini nnyini nze nannyini waakyo nze akimanyi nti abasajja be balya ssente zange
Mr. Soze ekintu ekyo kinnuma ate nga nakikola nga neesasuza ate nno olaba nzira ku tata w'abaana naye abeera eyo bagamba mukazi woolololo naye azunzizza ebinnya abikomezzaawo atandise okunnonya nkubira obusimu ne ŋŋamba ono nno naye kanziremu mmulye buto ampulire nga nze amweriira luli yeeyandyanga ne ku luno nze agenda mmulya oyo ye namuliira mu mmotoka ye eyiye era namutuukako ne tunyumya yeefuula nfaako ne mugamba nze munnaye tonfaako nze abaakufaako nenkuba essimu ne bamuleetera emmere mu paakingi yali apaakinze buli kimu ne nkikola busoda ne mbumugulira buli kimu ne ntandika ommulya nenva mu kumuliisa fooko ne ntandika omuliisa engalo kuba obukodyo bwonna nali mbukolaki nali mbumanyi nga blue movies nziraba bulungi nnyo ng'ebitabo nsoma nga nadda ku ssomero nsoma bitabo ntandika omulya bulungi nnyo olwamala omulya ne mmuwa ne ssente z'amafuta ne mugamba teeka amafuta y'ommotoka wabula toddamu okunkubira essimu mbulooke nga nkubulookinze omusajja ekintu kyamuluma naye nga Mr. ebyo byonna nali mbikola nga nze omusajja bwe mba mmulidde nampoomera muli emirundi ebiri bw'aba tawoomye muli omulundi ogwo semuddira nga simuddako era nga bwasigala kuba essimu wolololo biki munnaaye weeyayo biki nga mugamba nakulya nenkumala tonoonya sikunoonya olwo nakulidde omulundi gumu ate tewali kintu kisinga kuluma basajja nga mussa wansi noddira levo ye gy'alina ebitiibwa bye byonna n'abyeyambula n'abissa wansi kintu ekyo kyalumanga abasajja nakikola nga nnyumirwa era nga nsanyuka nga nnyumirwa nnyo mu bintu bye nakolera byonna ne natuula wansi nga ndaba emyaka nnina emeka 28 Mr. Soze ng'abasajja bendidde bannaye nga bangi ekiteetaagisa nga bayitirivu neŋŋamba bano bonna abasajja nze abalidde hati mpukini ereeta ebyo olwo nga nze njogera nga nze tebakyandya bino abavubuka be bali abakoola nagamba namulidde oyo namumaze nga nkugambirawo nze nakulidde esooka saaba wange budde buli awo kundya mirundi giwera era nga mugambirawo gwe nakulidde nakumaze neerabira mu bitiibwa naye Mr. Soze lwaki nyuma eno emboozi nakuno kuliko ekintu kikyandika ekyo ne bwe nfuna musajja ndaba nga talina kyaŋŋamba nze alina omugamba kyokka omusajja yamuvinga dda onudda naye nze nkyakola ebintu ebyekisiru olw'okuba nti nno omusajja yanzaalamu abaana nandeka nampisa bubi nnyo ne twawukana ekintu ekisinga okunuma mu bulamu bwange kinnumira ddala Mr. Soze abaana bange bakuze naye simanyi nti nga nyinza okufuna omusajja ne neeyisa ng'omukazi bw'abeera nenva mu mbeera y'okweyisa ng'omusajja okumanya natuuka ekiseera buli kimu ne kikyuka nenfuuka omusajja nabeera e Kampala ne ngula eggaali ya ccenja n'engitonaatona obuntuntu Mr. Soze nga nnyambala empale nenvuga eggaali mu bitiibwa ng'era wempitira mu kubonaona bakimanyi nti oyo omukazi oyo yeevuga ku ggaali salowoozaayo ogula kintu kyonna bw'oba piki oba mmotoka oba ki kuba ssente zo nali nzifuna naye ng'ekintu kyasinga olowoozaako
nakola kintu nze bannaye simanyi sitaani alina ettimu bino mbikunyumiza mbinyumiza ggwe wabula gwamanyiwo oba obiteekawo naye nze ekintu ekyo kye nakola kyanfuula sereebu ne wembeera bubeezi mu Kampala bakimanyi nti oyo omukazi mumenyi w'abasajja nze nga mmenya omusajja. So Mr. Soze ndi wano nsaba ngamba oba lunaku lumu nditereera kati ngenda kubuulira sitole eyanzigya e Kampala enzigya wano ku ddungu nkola obwakadaama. Bali abasajja abalema ababiri be nkugambako omulema w'amagulu n'omulema w'amaaso natuuka ekiseera nabo ne banfuukira ekizibu nga baagala mbeere nabo. Omulema w'amaaso ye ayagala kubeera nange n'ono ow'amagulu ayagala beera nange. Olwo ono ow'amaaso ye mutemu n'okutta akolaki era olunaku lumu yaŋŋamba nja kutemako amagulu ago bintu bingi by'ozza okola naye nga nsirisa. Ne mugamba tojja gantema kuba togendangako waffe. Mr. Sozi omusajja omulema yaŋŋamba njagala genda wamu. Mr. Sozi nategeka omukolo ewaka. Omusajja namugamba tuleeta bantu bangi because tulina okwekereza ssente zaffe nga bw'okimanyi nti bw'ogamba omusajja ekintu kyonna kyonna ky'oyagala ng'akwagala akikola. Mr. Sozi omusajja yajja n'abantu babiri mikwano gye yansangayo ewaka yaleeta tawunesi y'ebintu ng'ejjudde. Ne ngamba maama wange mutikkule ebintu ne tubitikkula ebintu ne babiyingiza mu nnyumba ebintu ne babirya mu bitiibwa ne babirya. Ekintu ekisinga okunsesa omusajja kwolwo yali amanyi avaayo nange antwale mu maka ge. Namugamba nja kujja nkeera nina ewa ssenga we ŋŋenda ssenga wange mulwadde nnyo ŋŋenda genda mulabeko. Byali bya kiyaaye tetwategekawo bantu biri awo ki ebyo eby'amaanyi ebyo tetwabikola. Twategekayo akantu nga katinitini omukolo gwali mutonotono naye nga mu bufunze tulina tikkula eri tawunesi y'ebintu tubiyingize mu nnyumba. Era ebintu ebyamala oyingizibwa mu nnyumba ne babawa emmere gye baali babafumbidde ne mbasiibula mu bitiibwa nabawerekerako mpaka wayina. Omusajja yali akimanyi nti nno tugenda ffenna. Ne mugamba nina ssenga wange gwe ŋŋenda olaba nja kusanga e Kampala kasita ewaka mmanyiiwo. Jjukira nalumbangayo mu bitiibwa wali mu magezi okitegeera. Olwo n'ono omulema w'amaaso mugamba nvuddeyo eri oweeri ngenze omulema w'amaaso naye mbedde naye fumbiddwa naye mu wiikisi zaalinga 2 kye mugamba ekigambo ekindi ku mulima okumwa ku mumwa gwange genda ewaffe mbeere naawe genda ewaffe mbeere naawe. Mr. Sozi omusajja yakwata ekibanja kye yali alina n'akitunda agende ewaffe. Ate jjukira omusajja namusanga namufumba naye ng'omukazi w'enze yamunobesa nakyo kinuma. Namunobesa n'agenda n'abaana be. Nensigala ne bbaawe kyokka bbaawe nga sigenda namwagala sigenda namufumbira. Yatambula ekkubo naga n'atunda ekibanja n'agenda ewaffe ansasule. Ebintu twabirya era ogwo omukolo gwali gw'amaanyi twagukola. Bazina ne bagazina bintu ne tubitikkula buli kimu. Tabbu n'eryoka etandika okujja wakati w'abasajja abo ababiri. Nina fumbirwa naani siina n'omu gwe ngenda fumbirwako. Omusajja oli nga ŋŋamba nkunoonya n'ono agamba nkunoonya. Ku mulimu w'enkolera bamanyiiwo bonna bonna. Niŋŋamba kati omugezi alina ava Uganda nziruke. Nasooka ne neekweka okumala omwezi mulamba. Neefuna passport, neefuna buli kitambula kyonna ne kimbeeramu. Mr. Sozi n'ensitula n'enzija e Saudi nkola bwakadaama. Ekinnuma siina kye nakola mu ssente zange ze nafuna Kampala. Ekisinga okunnuma
ekirala ekisinga okunnuma abasajja nabalyanga bannange bangi. Mr. Sozi eno emboozi gyenkunyumiriza osanga nakakkanako nentereerako nendekerawo okweyogeza okwo. Abaana bakuze nina okufumbirwa kati mpulira njagala nfumbirwe naye ne bwenfuna omusajja ndaba tansaana, ndaba yenza alina omusaba, ndaba omanyi omusajja okukwana obukwanyi n'olaba nga gw'ogwa omwagaliddewo n'okumulya omuliiriddewo takyalina kyakugamba. Gwatuuka ekiseera ne gufuuka omuze. Olunaku mu bulamu bwe sitayinza kwerabira lwe lunaku lwe nali nva ewaka e Luweero nsanga omuvubuka mu Namayuba paaka. Oli omuvubuka ng'anyirira ng'ayambadde anyumye. Nze nali nyambala bulungi nga Hajati yennyini ng'ayambala. Ng'era bw'onsanga mu kkubo gamba bannaye ka Hajati kano naye nga mukyajja ebintu byenkola bannange nga bikwasa n'ennaku. Era oyo omuvubuka yanneeyogerezaako, Hajati how are you? Biki biki? Ne mubuuza ne mugamba gwe storage. Mr. Sozi twavaawo awo ng'omuvubuka ampadde ennamba ye. Tweyongeddeyo ne neeyongerayo naye n'ayongerayo ne yagenda gy'alaga nange ne ngenda gye ngenda. Nze jjukira saabeeranga ku mulimu nga nnina abakozi abaabeeranga ku mulimu era ng'abakozi be batambuza bizinensi nga nze ndi ku mulimu gwe gumu ogwo gwokka gwokka ogwo. Tekisinga okunnuma buno obudde ogwo gwe nakolanga. Omuvubuka oyo yali abeera Mpereerwe, beera Makindye. Nnaku lukya lumu nga ŋŋamba kati nno nina omulya. Kumbe ye yagenda ate okundya kwolwo. Nava eno neetyunize neetegese bulungi nze nga ngenda mu miitinga n'omusajja nga nina n'ekirabo kye muleetedde nga sigenda ngalonsa nga ne bwe mba simumanyi kyenkana kye ng'ateeka okugwa mu true love nange ebya ddala nga makinga sure nti yagudde mu mukwano ogwa ddala. Wabula olwo lwennyininyini lwe njawukanye naye lwe mmuleka ng'akaaba nga mubulookinze mu bitiibwa ng'ate antunuulira bw'ati nga mugamba tonoonya sikunoonya. Oyo Gaayi nkwata booda ngenda ewuwe. Ntuuka ewuwe Mr. Sozi byonna twabikola. Naye ekintu ekisinga obutamunneerabiza tutuuka ekiro ssaawa nga 8 tubikoze tuwummuddemu twebaze. Mr. Sozi omusajja yaboggola nga embwa 3 times. N'aboggola. Mr. Sozi natuyimuka ku buliri n'ennyambala engoye zange ne ntuula wali. Ne neefuula ayagala okufuluma ebisumuzo yasibyewo ennyumba ye yagimanyi. Mr. Sozi nakankanira mu nnyumba y'omusajja naye nga ye yalinga aloota. Ekyavaamu ne muzuukusa ne mugamba ndaga ebisumuzo weebiri njagala kugenda mu manju. Najja n'anzigulira n'amperekera nako namugamba siddamu yingira mu nnyumba yo nze ngenda ssaawa 8 gwa kiro. N'aŋŋamba toyina gy'olaga buno obudde bukyali bwa kiro kati olaga wodde e Makindye yewwa. Lwaki ogenda e Makindye? Suula obudde buki ogende. Ne mugamba nze ngenda. Era natambula mpaka ku kkubo ekyavaamu n'atandika okungoba. Bannaye Mr. Sozi omusajja yangoba nadduka ekikumi mpaka wali booda ne ngibuukira ne mugamba wa booda simbula. Owa booda n'akoleza omuliro ne tweyongerayo. Mr. Sozi kolo lwe nalaba nti n'ekintu kye nkola kyali kibi mu bulamu bwange.
Muli nagamba singa nafuna obuzibu mu kkubo. Oba oyo omusajja ddala kituufu singa okuboggola yali aboggola naye nga takoma mu kuboggola n'okuli ali. Bannange abaana abawala tulina ebintu bye tukola. Bannaye nga kigenda kukulumiriza mpaka kuva mu bulamu bwa nsi eno. Nze nkubuulira. Mr. Sozi, obulamu bwatandika obbanga bwe buto mbadde mbutambuza okumala emyaka 6. Kuba natandika okutambuza obulamu ebyo byonna bwe mbikunyumiriza. Omwana wa P7 Mr. Sozi aba mu myaka 15. Na guno guliko mpulira nga kinnuma. Ebintu ebyo bye nakola mbeerawo ne binnuma. Ne mba nga nkola njogera nzekka. Olwo maama wange ye nga byonna talina n'ekimu kyamanyiiko ebyo byonna ku byenkola. Ne nfuuka ekitagasa e Kampala ng'abasajja nze abeegulira kuba nze yabateekangamu ssente. Nga nze okuwa omusajja ekirabo tekinkaluubiriza. Waliwo omusajja gwe nakwatira emitwalo 10 ne ngimuwa, mmaze okumulya. Mba nnyambukawo nti maama n'akuba essimu n'aŋŋamba, omwana wo nno mulwadde, wali badde oweereza ssente. Mr. Sozi, nga mu bulamu nnina emitwalo 5, obudde buzibye, nina okugenda mu bbanka nfune ssente, ngende nsasule, ngende mpeereze maama wange bbiiru y'eddwaliro agisasule. Naye nga naakamala bwe bati okuwa omusajja emitwalo 10. Nye nga Mr. Sozi nga wontunuulira bw'oti omuntu akola ekintu ekyo. Wallahi nga ndi mwana muto. Bannaye nga ndi muto. Naye ssente zo nazifunanga era nayitiranga ku mulimu ne mbuuza abakozi mufunyeewo mmeka. Wallahi nga bazimbalira bazenkwasa. Mr. Sozi ekintu ekyo kimbonereza ku mutima. Kinnuma ku mutima. Naye ekisinga okuneewuunyisa buli musajja gwe nalya nalekanga akaaba because baali bamanyi bafunye kahajati akalungi akayina empisa. Ninga wallahi kikugwerako kwolwo lwemba mukwebaseeko omulundi gwo ogusembayo oba gwe ngenda okwebakako ogusooka wekikugwerako nti nsooka nenkulya nenkuliisa fooko nemmala nenkuliisa engalo gye biggweera. Nga muli ogamba kimu hajati onsinze. Abasajja baŋŋamba nga naye gwe wallahi onsinze. Kubanga mmala okukulya ne nkubuuza omaze. Mr. Sozi, bino ebigambo byonna bye nkugambye yebbanga lye mmaze nga neeyogeza mu nnyumba y'Omuwarabu. Ku ddungu kuno nakamalako emyaka 2, ndi mu mwaka gwa 3. Naye n'okudda e Kampala kyo kyekituufu kiri nti njagala nkomewo nga nfumbirwa. Naye Mr. Sozi simanyi oba nnyinza ozannya paati ng'omukyala gy'alina ozannya ne sitazannya paati ya musajja oba paati y'omusajja yannyingira mu bwongo. Ate ne wemba ndeetinze omusajja ntandika omulaga kalakitaazi z'omuntu omusajja bw'abeera nga nze akimulaga. Omusajja ajja nankwanira wane n'okusimu naye ngenda okukakkana ne ntandika ofuuka nga nze yabadde amukwanye ate nga ye yazze okumukwana. Wabula nasanyuka nnyo
okuba nga mpulidde eddoboozi lyo eriva mu kamwako ng'obaako ky'oŋŋamba. Bw'eba sitole ng'eno nsobola okufuna ku birowoozo by'abagoberezi bo. At least nalibadde nfuna ku birowoozo by'abagoberezi bo. Ne ndaba nti no ngenda zannya ntya paati y'omukyala gy'azannya, ndekerawo ozannya paati y'omusajja. Mama wange yakanyanga kuŋŋamba lwaki tofumbirwa ebbanga nga ddene. Namugamba mama naawe nja fumbirwa, nze sirina kye neetaaga, waliwo ky'otafuna. Kuba mama wange namusaavinga 100%. Nga musaavinga buli kimu kye yeetaaga. Waliwo yambeerako nnyo obubi nti fumbirwa kuba mukyala ali innocent. Nengana ne ngula gomesi ne mugamba maama oyagala kwambala gomesi yiiyo. Naye nga wallahi sitaani yansensera mu mutima nga kyenkoze abaana b'abendi abasajja. Wallahi nga neetaaga genda mu kyaki kunsabira nga ndaba ne kyaki temmala. Mr. Sozi abasajja be nalya bannange bangi balaabalamu mwegyo emyaka gyonna 6 gye namala nga nkola ebyo ebintu. Ng'omusajja sisobola wangaala na musajja mwezi. Mbeera naawe wiiki emu n'enkulya n'osigala ng'oyaayaana ng'ate nze nkulidde nkumaze ate ne nkugamba. Katate nga wensanga omusajja ng'oyina ekikuta, bano abataasala bikuta byabwe, oba ng'olina obwoya Mr. Sozi nga mmala okukulya ne nkugamba nze sisobola kuddamu kulya because oyina olukuta, laba n'omwoya gw'oyina, ne nkuvulugira awo. Lumu omusajja yali agenda kunkuba oluyi ne mugamba gwe tojja kusobola kunkuba. Era ne ngamba owa boda simbola tugende. Saayina ssente nnyingi ziri awo naye nga muli mpulira nga nninga omugagga mu mutima. Wabula n'onsonyiwa okulanya ennyo naye obulumi bwe bunnanyisa bwentyo kyo kye kituufu. Naleka abasajja ab'abendi nga bakaaba. Nasuuzanga abasajja amaka gaabwe n'entambula ne ngenda ne babba baabwe ate nga sigenda baagala, sigenda babeererawo, wabula nga just mwezi gumu mba namudapinze dda wansi ng'alina okudda mu maka ge. Mbeerawo ne ŋŋamba oba amaziga ago gonna ge gansanga ne ku ddungu. Manyi oba ng'oli mu kkola oyogera wekka, omanyi kye kitegeeza? Mr. Sozi, munnange nsaba, siragira wabula nsaba busabe nfune ku bigambo by'abantu abamu, nfune ku ddoboozi lyo at least nga lirina kye liŋŋamba okusinziira ku bigambo byange by'owulidde bye njogera. Nfune okutereera mu mutima. Osanga nange nnyinza ofuuka omukyala ne bamuwasa asigale waka n'afumba. Naye nga wallahi obulamu bwo obwange bwo omusajja eyanzaalamu yabuzimba in that way. Nasigaza obulumi mu bintu byenzize nga nkola. Thank you so much. Ebbanga lye mmaze n'ebigambo bino ku mutima bbanga ddene. Siyina gwe nnyinza bigamba, siyina gwe nnyinza binyumizaako. Wabula ebbanga lye mmaze nga mpuliriza stories zo nange nagambye kanveeyo at least njogere ndaba oba ntereera. Thank you so much.
webale kukola, webale teekawo puroguraamu y'eno. Sometimes etuzaamu amaanyi mu biyumba gye tuwangaala. Bannange, ebintu tebiggwa mu nsi, ebyewuunyisa tebiggwa mu nsi. Nsooka okwebaza sister okutuwa story yo. Nsooka okwebaza okutuwa story yo. Si bangi nti balina bidi nti oba balina obuvumu okuvaayo okwogera. Omuntu avaayo ng'ayogera ku ddatewe. Abantu abasinga bavaayo nga boogera ddatewe abalala. Nze omuntu avaayo ng'ayogera ku ddatewe, ng'ayogera ku nsobi ze, ng'ayogera ku bunafu bwe. Bw'oba waliwo abantu bempa ekitiibwa obulamu bwange, mpa ekitiibwa omuntu bw'atyo. N'olwekyo sister, nkwebaza nnyo nnyini ddala obuvumu obwo obw'okutuwa story yo. Wagambye nti Sozimo baako ky'oyogera, baako ky'oŋŋamba, baako ky'oŋŋamba. Owaana agambye tubeeko kye tumugamba. Newankubadde atandikidde ku nze naye agambye nti ffenna tubeeko kye tumugamba. Challenge ya sister, one, yaleese ekigamba nti oba oli awo, kubanga agamba nti ali ku kyeyo, naye abeera yeeyogeza yekka, yeeyogeza okweyogeza ne kubeera okweyogeza ng'ajjukira obulamu bwe yayitamu, n'alabanga obulinga obumulondoola. N'alabanga obulinga obumulondoola. N'agamba nti abaami abo be yayagala nga talina kigendererwa kyakubeera nabo bbanga ddene, kubanga mumuwulidde nge yagamba nti yagalanga Gaayi nga pulaani ye tesukka mwezi na Gaayi oyo. Kati amaka gaabwe n'aleka nga agasse, abakazi banobye, obufumbo bwabwe bufudde, naye ng'ono talina kyagenda bakolera. Kati n'agamba nti oba oli awo amaziga bali abakazi ge baakaaba oba ge gamulondoola. Ekyo nakyo n'akyogera. Kakati obulamu obwo kati ayinza n'okulowooza nti oba oli omusajja Gaayi yaboggola ng'embwa oba alina kiyamukola. Okusinziira ku bw'owulira olabika nga otunulira history wo n'olaba nga history oyo ateeka okuba nga kino kyonna ky'olimu olwaleero kivudde ku history oli. Somehow, somewhere, olwaleero nsobola obbeera n'enkovu wano, sisobola kugamba nti enkovu eno tevudde ku history wange. Naye ate bino ebyomubiri njagala tubyawule. Njagala okwogera naawe mu ngeri eri a bit spiritual, mu ngeri eri a bit godly, kubanga kiki ennyo kyenyinza okugamba ekyawukana ku ekyo. Oli mwana wa Katonda, Katonda gwe atondera mu kifaananyi kye. You know, njagala to getting clear over that. You're a different creature. Me and you, we are a different creature. But in this picture, I want to talk about you. You're a different creature. Ask me how. Among all the creations, among all those creatures, ebiri wansi mu mazzi, ebiri mu wano ku lukalu, ebiri mu bbanga, byonna ebisinga Katonda mu butonzi bwe. If you go back to the Bible, and the first book of the Bible, that is Genesis, you read about the creation, where things happened nga Katonda ayogera bwogezi nti let there be this. Nekiba. Nti enseme z'omudde, enseme z'ebibala ne bijja buzzi. Abamu bwe babisoma balebanga ebitasoboka. Leero bw'osanga abaakola ennyo abasayansi batandika okulowooza nti twava mu bisolo ne twefuulafuula. Gwe siina budde bwo, naye bw'obanga otegeera Katonda gw'osinza, njagala kutegeeza mwannyinaze, Katonda teyakulagira bulagizi n'obeerawo bubeezi bw'otyo. Katonda yakkakkana n'akwata enfuufu n'agigattagatta n'akolamu omuntu n'afukamira n'amufuuwa omukka mu nnyindo, omuntu oyo n'aba omulamu. Ate era n'agamba bwe yali atonda n'agamba nti tukole omuntu mu ngeri yaffe, tukole omuntu mu ngeri yaffe. Sozi bwe ngamba olwaleero nti njagala nzaala omwana mu ngeri yange, njagala omwana anfaanane, ogenda okwekanga nga nandyagadde anfaananye eddoboozi, anfaananye characters oba personality, embeera zange azitwale mu ngeri zange, engeri zange ze zitya. Kakati toli muntu wa bulijjo, toli muntu wa kusema. No. Kati ekyo kye njagala osooke weeteekeko ogw'omuwendo. Ne bwankubadde otambulidde mu ddata ow'ekika kyonna, njagala kutegeeza
ekyo tekikujjaako kubeera mwana wa Katonda. Njagala okukiddamu kinyweze. Ekyokubanga weenoonye otya. Singa ngereza ku ssanga lya Mbogo, singa ngereza ku waliwo omulenzi wano e Uganda, tukimanyi nti omulenzi oyo munene. Okusinziira ku kitaawe munene n'omulenzi munene. Naye okusinziira bwe tulaba omulenzi ono abeera mu mwenge, mumulaba post z'akola, n'owanirira vubuka ki. Niwankubadde lyeyonoona ne libeera mu mabaala omwenge ne gumukozesa buli kimu. Njagala kutegeeza ekyo tetunnaba kulaba nga kituusa okumuggisaako ekitiibwa n'omuwendo ogw'okuba nti mwana w'oli. Njagala osomere ebbaluwa mu bbaasa. Newankubadde aba atamidde, era njala kutegeeza atamirira mu kubeera mwana w'oli. Kati abo bosanga nga atambula azunga ogamba kiggwe gomanyi taata wange, ne mu mwenge muli ayongera okukkaatiriza nti mwana w'oli. Kati kyenvudde ngamba nti ekyokuba ng'oyise mu ddata ono tekikugjaako kubeera special mu maaso ga Katonda. You are still special. Naye njala kutegeeza lwaki ekyo tokiwulira. Nagambye njagala njogere nawe mu ngeri eri spiritual, mu ngeri eri godly, and you need bw'oba totegedde wano ojja na kuzzaawo emabega oddemu owulire ekigambo ku kigambo ojja kutegeera kye nkugamba. Kati omuwendo ogwo ogulina 100%. Omuwendo ogwo ogulina. Oba weeyisa otya, oba watambula otya, tayite eyo kyagirina nti oli mwana wa Katonda gwe yeeroboza. Lwaki tokyakiwulira? Kambabuulire sitaani ono, sitaani muntu mubi nnyo, oba sitaani kitonde kibi nnyo. Abantu abasinga ne bemulaba nga abantu abatuuka okwewa obutwa, abantu abatuuka okwetuga, sitaani alina engeri gy'aba isolatinga, alina engeri gy'aba awula ku bantu abalala n'abazza mu kasonda. Kati omuntu ono n'atandika okulowooza nanga nze tebanfaako, nze tebanjagala, nze sirina mugaso mu nsi, nze sirina kyendiba. Kakati agenda okusiga ekifaananyi ekiraga nti toliiko kalungi n'aka. Kati bw'omala okukakasa nti toliiko kalungi, nga kati gwe ataliiko kalungi okola ki? Lwaki tolugulamu obulamu? Lwaki tewejjawo abantu baviire bafune emirembe? Era bw'omalanga ogula bulungi obutwa, obanga weeyimbamu muguwa nga weesaanyaawo okukakasa kiri. Omuntu amanyi nti alina future, asobola okulwana n'ava mu mbeera yonna, alina omuwendo, newankubadde ayinza olumu okulowooza nga abantu abatamulaba, naye ye olw'okubafaako asobola okunywerera ku ekyo, asobola okwezuula newankubadde abalala tebannamugasa, naye ye alaba nga asobola okugasa abalala. Kiyinza obutaba leero naye enkya oba luli. Omuntu awulira ng'ayinako omuwendo ogwo giyite value, n'ensi ne bwemunyigira ku kisenge, omuwendo ogwo buli lwaguwulira ng'akyagulina asigala akyalwana okugenda mu maaso. Abantu abasinga okwesaanyaawo kwe kuggwaamu essuubi. Tosobola kubanga okimanyi nti tolina ky'oliba n'oba n'essuubi. Kati essuubi bwe likuggwaako n'ojja obeera hopeless. Ali hopeless tasobola kugamba nti tali useless. Buli oweeraba nga oli hopeless, ogenda kweraba nga oli useless, then you don't deserve to be ng'okyali mulamu. Kakati kyova wejjawo. Kakati kuggwe buli lwajjukira history wo kyova olaba ekyo sitaani yali mu kukikulaga. Era neggwe okusinziira ku bakazi b'abandi be wakaabya amaziga, ate munnanga olumu tuyinza n'okukubuuza nti njagala otubuulireyo mu history wo, nga nayo gikoze nga story. Tubuulire mu history wo bakazi bameka be wakakasa nga gwe okakasa, gwe nga gwe okakasa nti abakazi abo baakaaba amaziga. Oyinza okwekanga nga balinga babiri, ate n'ebimu ng'oyinza banga wali tovunaanyizibwa nnyo 100 ku 100, kubanga ne ku nkomerero ya byonna baggayi baali bantu bakulu abasobola okumanya nti bafumbo ne bakwesonyiwa. So it was their choice. They were not forced, they were not raped. No. Kakati naye setaani ye akutunuuliza mu history wo n'agamba nti olaba okubonaabona leero,
ge maziga gali, ge maziga g'abakazi bali. Njagala kutegeeza ekyo ekirowoozo si kya bwa Katonda. Get it from me. Ekirowoozo ekyo si kya bwa Katonda. Atutunuuliza mu history waffe n'abanga atukomerera bukomerezi. Kankulage Katonda bw'akikola. Mwoyo wa Katonda, the Holy Spirit, gw'olina omulina nange nga bwe mulina, bw'akutunuuliza eri aba ne solution, ate solution nga nnungi. Nagamba nti omanyi obulamu buli obukadde olaba bw'otaagwanira. Ate ye tajja kudda waayimbirira olwo abeere ku olwo. No. Bw'akutunuuliza obulamu bw'obukadde aba alina omuntu omulala gw'ayagala mu ggwe. Kyovula bw'akutunuuliza obulamu bw'obukadde bw'oti alina gy'akusongera. Akusongera waakusongera ku kisa. Akusongera ku kusonyiyibwa. Akusongera ku kwenenya. Kati buli lw'owuliranga nga bw'olowooza obulamu bw'oyiseemu n'okulumwa kw'oyinza okuba ng'olumwa, end result oba enkomerero ya byonna bw'owulira nga tekikutunuuliza kino kyenjogeddeko ng'omanya oyo sitaani akulibbize. Byonna by'ojjukira bwe biwunzika nga bikukutunuuliza ku kubeera sorry, Mukama onsaasire, n'owulira ng'oli sorry, n'owulira nga gukusinga, n'owulira nga weetaaga okusonyiyibwa, ate ekyo si kya buli kaseera. Katonda waffe tasobola kugamba nti teweenenya kimala. Kakati gina kubeera 10, kakati gina kubeera 2, kakati tutya tokifiiringa, tokitegeeza. Maama nnyabo nedda. Ye bw'akulaga biri ng'akutunuuliza Yesu ng'agamba nti naye okyalina omukisa. Yesu asonyiwa. Yesu bw'akwagala. Ebyo byonna wabikola olumu olw'obutamanya, olw'emyaka, kati ebiribyo byalimu revenge, naye ozudde nga tebikola. Emikono gya Kristo, emikono gya Katonda gisigala giri open bwe giti, nga gikusika bwe giti, nga gikulinze, gikuteze giti, ojje okwateko akuwummuze. Ekyo kyokka ky'oteekeddwa okuwulira. Ate toteekeddwa kubanga otambulira mu bulamu bw'emyaka egyo gyonna. Olwaleero naawe owulira okukyuka kuli mu ggwe. Awo Katonda waakwagala. Sitaani yakugamba nti nkubuulire, gwe okyayinza otereera. Gwe naawe okyayinza okubeera omukazi. Kweyo engeri gy'ovugangamu baggaayi, gwe engeri gy'obalyangamu. Gwe naawe okyasobola okubeera omukazi okkakkane. Era bw'oba ng'olinga agumyegumyemu oyinza kugamba nti kati ngenda kubeerawo nzekka, ngenda kweyombekera. Naye njala kutegeeza eyo sitaani gy'aba akutwala. Kati njagala oyiga byawula. Buli lw'owuliranga nga kino kizze, ekikulaba nga togwana, ekikulaba nga tokyasobola kuddamu kubeera muntu, tokyasobola kuddamu kufuna relationship, tokyasobola kuddamu kubeera loved, tokyasobola kuddamu kubeera trusted, njagala kukubuulira oyo sitaani okyukanga bukyusi n'otunula awalala n'ogamba Yesu onsaasire, sitaani alina gy'antwala. Eyo tool bw'onaagy activating nze nzikiza nti Katonda agenda kukola eby'omuwendo mu bulamu bwo. Lekera awo okwesalira omusango ng'ekisawo ekiri. Waliwo solution, waliwo obuddukiro. Okwagala kwa Katonda kukyakola, ate kukola nnyo n'okusinga bwe kwali kukoze. Kubanga ensi eyonoonese okusinga bwe yali eyonoonese. Kati kitegeeza n'ekisa kya Katonda kikyayongera okweyoleka kikozesebwe mu kiseera kino ekisembayo. Nga ninga pastor. Kati neeyitaani nze sozi. Sister, munnange eriyo n'abantu abamu atuuka mu mbeera bw'etyo bw'abanga abadde yanyiiza maama we, yanyiiza taata we, yanyiiza mukwano gwe, yanyiiza mukyala we, yanyiiza mwami we. Alina engeri gy'atuuka mu mbeera eyo kuba kuguba. Naye njagala kutegeeza kyo si kya bwa Katonda. Wabaawo ekiri ekirala ekimukutte. Omuntu naye nakkiriza mu kisa kya Katonda ye muntu akkiriza nti binsobako ne tutandikira awo. Njogera nnyo ku Dawudi. You guys, let me tell you, in the history of this life, from what I have seen, what I have experienced, what I have read, I have never read or seen or heard of a person who was a bad person just like King David. King David, Kabaka Dawudi, nze sinaba kulabako muntu kibi ki Dawudi kyataakola. Kuta, kwenda, kiki kyataakola. Omuntu atuuka okwenda n'asiima muko omusajja, bw'amala omusiima n'amulumba
n'amulyawo over amala omulyawo over n'akola olukwe oluttabba n'amutta n'omukazi n'amala n'amutwala n'omutwala. You people, Daudi, he was a bad person. Naye ate lwaki Katonda agamba nti atunulira Daudi ng'alaba omuntu alina omutima ng'ogugwe. Mutima kyogwo. From King David, waliwo yabadde agamba naba nakiwulidde ludda nakirabyewa olinga ageza yabadde my pastor Mayanja ng'agamba mbu oli yali asomera abantu Bible nga bagamba ku kwenenya akola ki n'abasomera ekitabo n'asoma ekitabo ekyogera ku Daudi. Ate ekitabo ekyo Daudi yali yakiwandika oba Zabuli ya Daudi sagala bitabula na Sulemani kuba Sulemani mutabani wa Daudi. Mbu oli n'amugamba musumba komaawo ebyo by'oyogedde ani yabiwandiika nti kabaka Daudi yaganza mukamu n'atta ne bbaawe byotusomera kakati ng'oli yakyatunulira Daudi mu bulamu buli eriyo olwalira abantu abatutunulira eriyo n'abantu abeetwalira mu bulamu bwabwe obukadde newankubadde nga baabuvaamu. Ngambye lwaki Katonda awunzika agamba Daudi nti alina omutima ng'ogugwe. Enjawulo ya Daudi bw'abanga yagwanga emirundi 10 olunaku yasetukanga emirundi 10 oba oliawo n'egisingawo okutereeza embeera eri ebaddewo. Njagala okuba kafaananyi ng'olina ng'omwana oli kavuyo ng'olina omwana kavuyo omwana oli ng'akola ensobi akyankalanya kino ekikopo n'akyasa kino naye buli lw'omukwata bot olumu sigga omukwata n'omukwata oba oliawo ng'ajja akaaba ng'aga maama munnange kiki kati munnange onsaasire yenze ntandike ntya maama wange omulungi ng'ongumiikiriza wangumiikiriza ku kiri wansonyiwa ku kiri naye munnange naalaga wane gunonzize ekikopo nkyasizza yenkole nti ekikopo tukizeewo nga nkumenya omutima. Owulira omwana oyo kati njala tufuneyo n'omwana omulala. Waliwo omwana omulala ng'alina engeri gy'abeera nga muntu alinga omukkakkamu naye nga bw'omunoonyerezaako abo nno njala kutegeeza sister atuwadde story ku channel eno mu nsi eno mu bulamu buno abo be bangi. Abantu abo wano bambala engoye ne banyuma naye nga kaabikkusibwe kati Katonda n'abatubikkulira bw'ati. Abantu abo bayimirira ku TV ne bajja ne tuyimirira ku zi kamera ne twogera ku radio ne tutambula ku streets nga twogera birungi byerere bannanga omukwano oli oti n'eddoboozi lyokka nga likkakkamu liti. Naye abantu abo nga wategedde ebiri emabega waabwe banyiga. Waliwo abakulembeze bosanga nga balekanga abatali bafujjo naye nga banyiga mwogereko akunyiga omanyi okunyiga ensekere bw'oti anyigira kulwala ne wano nga balungi. Abantu abasinga bwe batyo bwe bali naye njala okutegeeza bwe waba waliwo abantu ab'omutawaana mu nsi beebo. Bano abantu abakola ddate ne batuuka ne ku level evaayo n'ayimirira wano n'ayogera nti sozi nakola kino mbyejjusa bintu ebyo binnuma. Abo be bantu abatono. Njagala kutegeeza abo be bazira bali ba cowards bali ba pretender ba hypocrites bali teboogera ate kye bamanyi okukola kwe kumanya abakozi obubi kwe kumanya abateeyisa bulungi be bamanyi abayaaye be bamanyi ababbi be bamanyi bamalaaya be bamanyi kwegamba be bamanyi buli bamu. Naye njala okutegeeza nti lw'okwata tooki oti n'ogibakubamu oti lw'okkiriza nti ate bo bwe kiba ekirwadde kyabamalawo dda. Nkiruddeko kubanga waŋŋambye nti oyagala okumpulira nga njogera bino bigambo bibyo. Sister, nkiddamu bw'aba muzadde
Geraageranya omwana oli gwe nsoosa okugamba ayonoona naye nga buli kyayonoona adduka wa maama. Otunulire n'ono gw'ozuula obuzuuzi oluvannyuma nga ye yakoze ekintu naye nga yeeganye n'okuba banne n'obakuba naye nga waali. Ogenda ozuula oluvannyuma oluusi bwe muba nga mu maka mbadde mulina kamera bannange mugenda okukebera ku footage ng'omwana ono omuntu mulamu. Omwana ono alabika nga ali organized, alina empisa. Bannange nga yeesizza ekikopo. Abalala si buli wamu nti balina CCTV kamera. Naye Katonda nga yaggyeyo CCTV kamera eyiye. Kyova olaba ngamba nti Mukama onsaasire sinza kwerangirira mu balungi. Naye munnange abantu bangi beerangirira mu balungi. Obulungi bwe neerangiriramu buli obu bwe bw'ekisa kya Yesu ekyo kyokka. Naye ku lwange enganze ne ngamba nti sozi njalo yimirira wano yogera nga weekebedde otuukiridde era ngamba nti nga neekebedde enganze ku bwange sinza kukulima nti ntuukiridde n'omulundi n'ogwo nti ku 10 osikowalinga mmeka nti byonna mba ku 0. Naye nga ntunuulidde Yesu oti bwajja alina amaanyi amasanyalaze ago aganyingiramu bw'oti kaki kyono ne gajja ne gamuseeteeza gati nendabika nga ndi kiriini. Si ku lwange naye ekitiibwa kiri ekijja ne kinnyambala eky'obwakatonda ekyo kye kiŋŋwanyiza kyokka. Kati mu ekyo ndi mutukuvu, mu ekyo ndi mulungi, mu ekyo ntuukiridde. Naye ku lwange elaya mba nkulimbye. Sister, gwe bwe weetunuulira munneetunuulire yiyo toli mulungi. Naye Katonda bw'aba akwambadde ati oyo yakukyusa n'akyusa ebintu ne bikyukira ddala completely. From today, oyinza oba nga totakinganga time, just go on your bedroom, sit somewhere, or you close your eyes, just speak to God. Oyinza oba nga wakikola nga gwe kenyini reconciliation wagikola naye njala okutegeeza sitaani mubi nnyo. Atugamba n'otugamba nti nkubuulire bebi weefuge teyakusonyiye. Ekyo kye wakola tekisonyiika. Bwe yakusonyiye kati wafunye omusajja. So I want to tell you mukwano nti no Katonda ayinza nobanga yakusonyiwa. Actually atusonyiwa nga tunaba nakwenenya. Singa tukyaliwo. Abamu mwali balabye abeera ku TV nga yeekalakaasa ayogera singa Katonda ali asasulirawo mu cash. Mwandirabye omuntu akenena ati eddoboozi ne liva mu TV ono mugyewo abadde yeefuula kyatali. Bangi nnyo baligenze. N'olwekyo njala kutegeeza nti have peace. The good thing with God, if you start a journey with him, he will count from that day. If you fall in love with God today, he is going to count from today. He will not look at your history. Into your history, what? No. You start a relationship with him, it starts from there. That is how so loving our God is. Chikwano, from today, feel free. Singa mbadde mulokole, olwale mbadde nkwatuza obulokole. Obulokozi ngamba nze gundi okuva ne leero. Obamanyi batuza obulokole. Njatula n'akamwa kange. Nze ndi mu advent n'ate ndi mulokole. Ffenna tuli balokole n'abasiraamu balokole. Naye tebamanyi nti balokole. Buli muntu mulokole abala bagaana bugaane naye nga ffenna tuli balokole. Lwaki? Yesu yajja kutulokola, yajja kutufiirira okuva mu bibi, yajja okukyusa obulamu bwaffe, yajja okukyusa ebyali byalema. Kati obwo mu bulokole obwo, mu bulokozi bwe ffenna mwe tulokokera, abalala bagaana bugaane. Kati sister, be happy in the Lord. Be happy. Sitaani agenda kukola ekintu kimu agambe oyo sozi. Naye gomanya abantu bwe bakaaba be wayagalira abasajja. Kyogamba nti baweddewo n'ebigambo ebyo sozi byayogedde. Abanga munnange no sitaani okumanya mubi ne bw'oba kuŋŋaanya bonna be wasobya. N'oba kuŋŋaanya n'obeetondera mu lujjudde. Era sitaani ajja kusigala nga agamba nti ekyo tekimala. Lwaki? Ayagala kukuumira mu nkweraba nga tosaanira. Mu kweraba nga toli muntu. Mu kweraba nga tokyali mulungi. Era awunzika agamba nti kakati gwe byagaana. So
kola bintu byoba kwenda yenda aba kunywa mwenge nnyo aba kukola kyo bakwetta wette awo wakwagaliza naye awo siwe tuteekedde okubeera. Nzikiriza nti ebigambo byenjogedde Katonda agenda kubyaza, agenda bigaggawaza, agenda agenda bigonza, bitematema mu lulimi lw'osobola okubitegeeramu obulungi. Njagala odde mu inbox yange tunyumye mu bulamu obulala. Be at peace. Lekera awo beera n'obudde obutunuulira ku bintu ebirala. Nga bwe walinanga obutabo bwogera n'olaba blue movies, n'olaba obutabo bwasomanga obwogera kuvanira mu buli ango, kati bw'okola bwoti, kati bw'okola bwoti, kati bw'ogira bwoti. Kakati tuddemu tufiiringa obulamu bwaffe n'ebintu ebirala. What do you listen on the radio? What do you watch on the TV? What do you watch on your phone? Which channels did you subscribe to? You know, who are those people that you follow? Kati, boba ne choice ennungi ey'abantu bo following, ey'ebintu byo concentratingako, nga byawukana ne gye wali, trust me, obulamu bwo bugenda kuddamu okuzimbibwamu omuntu omulala. Bw'onoosigala ng'okyatambulira mu kulowooza kuli okukadde, ojja sigala ng'oli muntu mukadde. But from there, tutandika obulamu obulala. Bwe mbyogera bino, Katonda akyasinga okutwagaza. I sound like a preacher today, but I am telling you, I told you in the first place that I am going to go the spiritual line of it, the godly side of it. Tetujja kutuuka kiseera mu bulamu buno obw'ekibi tubeere nga tutuukiridde. Enjawulo Katonda gy'asinga okutwagalamu kwe kumanya obunafu bwaffe, kwe kumanya ensobi zaffe, ne tutunuulira ye, ne tumugamba otusaasire. Wallahi ya Mungu ajja tusaasira. It doesn't mean that you're going to do that things on Monday oddeyo. Nga bwe tuwulira ebbugumu, omuntu agenda mu gym n'atuyana, n'agenda n'anaaba, n'adda mu si kye twogerako. Obulamu obwo Katonda agenda atukyusa mpola mpola ng'atumanyiiza obulamu obulala, n'otandika n'oteerabanga kitabani kya gundi. N'otandika ogamba n'endowooza kino ate tekijja kukola. Olw'okuba ndi wakabya, olw'okuba ndi muntu wa muwendo, kino kizuba nga tekigwanira. Kati obulala bubeera butuyiseemu kubanga aliwo obujja ne butuyitamu baaba. Ekibi kiri nga kyatugeta, ne bogezaako okukola ekirungi owunzika kibi kye kikusaze mu maaso nga kyokoze, otunulira emabega nga bannanga ate era kino kyenzeemu nga naawe kennyini okikyawa. Nzikiriza nti obwo obulamu Mukama ajja kusobozesa obuttukako. Byenjogedde bidigesting eggwe omulala, bibeere ku ggwe, gw'omanyi obulamu bwo bwe butambula, nze manyi obulamu bwange bwe butambula. Katonda katandikire wano okutandisa obulamu obujja. Nze nzikiriza nti kisoboka, regardless of your religion, we serve, we believe, we worship, we praise the same Heavenly Father. So, from there, from today, osobola obeera n'obulamu obulala, ebintu bisobola okukyuka mpola mpola, si mu maanyi go ne mu maanyi ag'obwa Katonda. Taata waffe omulungi, tukwebaza kubanga na bino bitusobozesezza, tubiwulidde, tubiyigiddemu. Katonda waffe, tusooka kwesaasira ffe abalaga ekifaananyi nti tuli balungi, naye nga bw'otubikkula bw'oti nga twavundavunda dda, ffe babi mu buli nsonga. Ne tutunuulira abavuddeyo okuboogera obulamu bwabwe ne tubakomerera, otusaasire ffe ababi. Ekyo kyekyongera n'oprovinga nti tuli babi n'okubasinga. Ekisa kyo kakitubeere. Emirembe gye wasuubiza abaana bo kagibeere ku sisita. Okuva ne leero bwe kubanga kwe kusiimako, muwa obulamu obujja, muwa okuwulira okupya. Byonna ebibadde birabika ng'ebisibye bisoose kusiba mu bwongo bwe, bisumulule mu bwongo bwe, abeere n'emirembe. Omwami osobola ommuleeta. Ono si ye mubi gwe tulabye ku bantu, tulabye ku babi, n'obakyusa n'obakolamu ebyekisa. Ffenna naffe abasirika ne tulaga nti tuli balungi, tukolemu omulimu. Ate ffe gutukolemu nnyo kuba tuli bubi nnyo, kubanga tuli balwadde ne tubisse ku biwundu byaffe. Tuwunya ne tubisse ku kuwunya kwaffe nga twekuba obuwoowo, bufyumu obusinga okubeera latest bwe twekuba, naye nga tubukuba ku kivundu. Ekisa kyo kakitumala era kitubeere ne bulijjo okuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe bwe tusabya, and we all say amen.